Wetogerera nga wabula olunaku lumu lwokka Obuganda budduka emisinde gyamazaalibwa gw'omutanda ag'emyaka 68 nga Ssaabasajja Kabaka yasiimye asimbula Obuganda mu lubiri e Mmengo. Olwaleero kabadde Akeetalo ku mbuga enkulu e Bulange e Mmengo ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka omubadde n'ebitongole eby'enjawulo babadde bagula emijoozi egy'okuddukiramu emisinde gino. Ssentebe w'ekibiina kya NRM okuva e Kyambogo bano baguze emijoozi egibalirwamu obukadde bwa siringi za Uganda 30. Hajjati Hadija Namyalo ng'ono yakulira ofiisi eno agamba nti bakukwataganira wamu n'Obwakabaka mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya mu Buganda. Tuyina okumanya ensonga eno tugitwale nga ya mugaso era nga ya nsonga. Wabula asamba z'ebyo ebizze byogerwanga omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bw'atakwatagana na Bwakabaka. Abazukulu ba Kabaka Ssaabasajja Muwenda Mutebi Magulu Nnyondo Musota Cuucu Bene omu bwati kwataganyize wamu ne ofiisi ya National Chairman nga chairman wa pate His Excellency Yoweri Kaguta Museveni President wa Uganda tulwanyisize wamu era tukwataganire wamu ate era abagamba nti chairman tawagira Buganda ekyo kya bulimba. N'ebitongole ebirala okuva mu gavumenti ya wakati nabyo bijjumbidde enteekateeka eno ey'okugula emijoozi ng'ebimu ku bino mulimu KCCA baguze obujoozi bwa bukadde 5, UCC nabo baguze obujoozi bwa bukadde 5 wamu n'ebitongole ebirala. Emijoozi gino gibakwasiddwa Kamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga ku mukolo ogubadde mu bimuli bya Bulange e Mmengo nga n'omuyimbi Palaso yasiimiddwa Mutanda naye terutumidde mwana. Kamalabyo na Charles Peter Mayiga akikkaatiriza nga Kabaka bw'atasosola mu bibiina era nga y'ensonga y'obumu gy'akubiriza abantu be. Mu ngeri eyo kye nvudde neebaza mwenna abategedde obukulu bw'ensonga zino ne mujja tudduke tubebalamu. Jobe nabadde njogera mu maaso ga Kabaka nga tujaguza amazaalibwa. Nayogedde lwaki ensonga z'obulamu nkulu. Bwatyo Katikkiro yeebazizza ebitongole byonna ebivuddeyo ne bidduukirira omulanga gwa Kabaka ogw'okulwanirira obulamu mu Buganda. Zo enteekateeka z'emisinde gino ezisembayo zifulumiziddwa Minisita wa Ssaabasajja Kabaka w'ebyemizannyo abavubuka wamu n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu. Muteekateeka y'omulundi guno nga bulijjo tuyina kilometers 5, tuyina kilometers 10 ne kilometers 2 mwemu ze tugenda okutolontoka. Amakuba abantu ge bagenda okukozesa nga badduka gamaze dda okulambikibwa. Mulundi guno tukolaganye ne bannaffe aba Uganda Athletics Federation era omulimu guno gwa kikugu. Sirowooza nti nali nkubanjuliddeko bwenti. N'olwekyo tetuyina kubuusabuusa kilomita 5 ziwera, kilomita 10 ziwera. Kalo Nakibuule yabadde okuladde Delta TV amasukkulumu.